MC Cat. Nzijja nnyo ne mbagamba nti abayivu abagamba nti bayivu baasoma be basinga okwonoona eggwanga lino, and abayivu abo be mugamba nti nno bayivu, they are not scholars, byawukana. Eriyo abayigirize be bayita ba students n'abamanyi be bayita ba scholars. Kati njagala leero mubaawule. Eriyo abayigirize kategore eyo yesinga okwonoona amawanga mu Africa, era kategore eyo yesinga okwonoona ebiruubirirwa by'amawanga agaali badde gakula. Those are the bayigirize, those that are told. Cats abo mwagwa. Then eriyo ba scholars abakenkufu aba benayise waggulu wali benayise abayinza okulowooleza eggwanga for the next generation, for the next 10 years, 20, 40, wawe linaabeera era linaabeerawo litya. Abo be bayita ba scholars, nga alaba ekintu n'agamba nti kino sisobola kikola, kino sijja kikola. Kino ne bwe naalibadde ndi wa kukikola, eno si essaawa we nnina okkikolera. Those are scholars, abayivu. Now, ngenda banyumizaayo ka story kamu. Omuntu yenna yenna ng'ali willing okufa, bino by'atakola. Kwe kujja mu kamera oba kwe kujja mu bantu n'abagamba nti ngenda kweteekamu omuguwa, oba ngenda kwekuba essasi, oba ngenda kwesalako ensingo, oba ngenda kwetuga. Now, abeewaffe ewaka gye nakulira mugenda kunsonyiwa. I shouldn't have brought this into the public, but ewaffe gye nakulira gye banzaala twalinayo mba muyita jjajja, naye twali ndowooza nga nsingako just emyaka ndowooza nga 5-6. Now Simon yali mu mbeera nga bw'olaba Cats. Ojja kunsonyiwa nti bwe njogerako saawa zino. Mugenzi yafa, Mukama amuwummuze emirembe. But Simon yakolanga bye yakolanga n'ava eyo ng'avuddeko, kubanga yali darling nnyo ewa jjajja muzzukulu. Ngamba jjajja oli azaala jjajja azaala mmange, nga darling nnyo ngera tosobola mwogerako kibi. Jjajjaawe nakkiriza nti kibi yakikoze. Now Simon took this advantage ey'okubeera nti jjajja amwagala nnyo jjajjaawe, n'abeera ng'agikozesa okumanipuletinga omukadde.
Now olunaku lumu yajja atamidde. Simon yali mulwadde nga yafuna akawuka as nga bw'olaba kati. Simon olunaku lumu yajja nga atamidde n'akonkona ewa jjajjaawe. Bw'akonkona ewa jjajjaawe n'agamba jjajjaawe, jjajja va mu nnyumba. Ensi entamye ngenda kwetuga. What is funny, omukadde ono yali ayagala nnyo muzzukulu we. N'afuluma ennyumba, kyava ayita abakojja wange. Yali muto musingako ndoza emyaka esatu ena. Then bw'amuyita ono n'afuluma. N'amugamba jangu okwate Simon, wuli alinnye omuvakkedo asibayo muguwa mbwagenda kwetuga. Ebiseera ebyo twali bato, but this guy ya reasoning out jjajja n'amugamba, jjajja singa oyo yabadde wa kwetuga, singa yakikoze dda. Jjukira obudde nno buzibye, tebaliiwo bokka naye nga waliwo abawala abalala bazzukulu ba jjajja nga nabo bali ku lumu bagamba, munnange Simon teweetuga kawansi. To their surprise, gwe baayita ayambe Simon okubeera nga teyeetuga, he turned around n'addayo mu nju ne yeebaka. Jjajjaawe gwe oba gwalina okuyita maama mu Buganda, jjajja azaala jjajjaawe omukyala oba jjajjaawe omwami oba omuyita maama. Now n'agamba ndi mwana gw'olina ettima, oleka otya munno yeetuge. Yamugamba kimu jjajja, oyo tagenda kwetuga. Singa abadde wa kwetuga twalisanze musange ng'amaze okwetuga ku makya, naye ate saawo teyali tubuulidde na tubuulira. Now kati otugamba nti nno wasoma. Naye statement ze wakoze omuntu omuyigirize, omuyivu, ezo statement tazikola. Muyige okukola statement ezibongerako, ezibagattako. MC Cats statement gy'okola olinganga anoonya omuntu agenda okutta nga si gwe wesse, gwe tosobola kwetta. Tosobola kwetta. Wabula statement z'okola ozikola ng'olina gwe weekweseemu, gw'oyagala okunoonyeza ebizibu. Naye ate tulowooza nnyo guno omulembe, tetuli mu mulembe gwammwe lwakuba mwe mutwesibyeko aba 1900 mutwesibyeko. Mwe bwe mubeera nga mulowooza nti bwe munaakola statement eza blackmail mufune sympathy eri gavumenti mwe gye munoonyaamu ssente. Bambi gavumenti ejja kwanguyizaako bwanguyiza bwe naaba nga esazeewo kutta, evunaana oli gwe weesibako. Naye ate era abantu tebajja kukibaayinga kubanga epeesa ly'ozannya ozannya sympathy buttons. Ate ezitakyakola zannyayo amapeesa amalala. Ate ne ba MC omulimu gw'okola gwakulemerera, abaana baasituka bangi.